Namuwala Olivia ngenda kubagamba nti yagudde mu katego ka Wamala era nga Wamala kakati essaawa y'olwaleero tayina kyayagaza mwana muwala Olivia. Ngenda kubagamba nti bino byonna Wamala yabikoze ng'akimanyi bulungi nti teriiyo mulimu era eno tebalina muntu gwe bagenda n'omu kubanga bamiitinga. Naye nga kino abaana b'obuwala tufunamu ki ekyokuyiga? Omuntu mugenze ku business. Olaba atandise okupala palanya simanya boss, simanya tugenda kumulaba encha, simanya bina ate tugende tusuleri, ate munnange ntiddeyo. Nga munnaye gwe teweebuuza n'okozesa common sense. Gwe mulino otagamba nti naye waba omusajja bino byatandise okukola olowooza abakazi siwati wabakola. Kubanga omusajja yandibadde professional, munnange n'asula mu room ye, nono n'abeera mu room ye, naye n'ateekawo nti kankukuume omwana wa ndi aleme kufuna buzibu era nga gwe Olivia tozuukuka. Enesobi abakyala bagifunidde mu nnyo obuzibu. Maneja n'akweyambisa n'akukozesa ebintu byennaatakuwa mulimu essaawa y'olwaleero. Olivia ngenda kugamba nti bamaze okubanga bamukozesa era zaaliddeko eza Wamala. Ngenda kugamba nti awo waakomye oba wezikomye kubanga Wamala amugambye nti simanya ate omugagga takwata ssimu era nti mbadde nkusaba tuddeyo e Kampala kontrakiti banaaba bazisindika e Kampala ne tubeera nga tuzisayininga era nga gwe ebyo byonna totuulawo n'obyebuuza. Abaana ab'obuwala twegabaagaba nnyo amangu. Naye wabanga Olivia yeegabye ku mukulu Wamala, ngenda kugamba nti ezo ze yaliddeko ew'omukulu Wamala zaaweddeyo. Omanyi bagamba teri alumirirwa nga talina kigendererwa. Wamala ssente zino zaabadde ng'ateekamu nga olowooza onoozimusasula otya? Twewenga nnyo valiyo. N'ekyokubiri beera principled. Wotuuka ewantu nga boss taliiwo, at least gwe weepangisiza awantu awalala, naye tokkiriza muntu oyo aba akututte kubanga apangisa ekifo ekyo. Okubanga tomanya na bintu bingi by'aba asobola okukukozesa obudde bw'ekiro gwe by'otamanyi, n'okubanga bakutunda. Tulabye abaana ab'obuwala be batunzeemu ensigo, be basse, gwe ebyo byonna tobitunuulidde. Essaawa y'olwaleero Wamala agambye Olivia tubeere nga tuddayo e Kampala era byonna tujja kubanga tubimanya. Era n'amugamba n'okumugamba nti nze kino kibadde tekintuukangako kitusookedde ku gwe mwana muwala Olivia. Akake kaweddemu eyo nga tuvuddeyo. Mwana muwala Hanita agamba agi nti munnange ke kaseera okwata ebintu byo odde mu maka ago. Naye agi ngenda kugamba nti nga ye ali determined era ng'alabika tali ready kubanga adda wa mwami babu, kubanga agambye Hanita nze ngenda kubanga neepangisiriza, ninawo akasente ku akawunti ngenda kwepangisiriza ekyokubiri ntandike n'okubanga enkola. Njagala mbuuze agi wanaafuna omusajja omulala era ne bamutwala era ng'apangisa? Sometimes tukkirize tulwanengako, kale tugambe nti bigaanye bugaanyi, tomala gapowa kubanga buli muntu naina challenges. Omusajja wabanga abadde akyakulabirira nga like nga abadde akulabirira nga kuwa buli kimu munnange nga tojula, nze nandibadde ngamba nti mwana muwala agi yandibadde taleka bufumbo bwe kubanga bugenda, otherwise ajja kwejjusa ate ng'obudde munnange bwamuyitako. Ngenda kugamba nti ebweru wanyiga gwe okulaninga ekintu kyo nti ngenda kitambuza bwenti, naye ate nga ne Katonda alina ekintu munnaye kyaku pulaningira essaawa y'olwaleero. Agi yalowooza nga waabibala ebintu munnange we bigenda okutambula, naye ng'ate munnaaye alimbye. So nze ngaaze nandigambye nti eri ennyumba ya Agi babu wa ddembe okubeera ng'abeera ne mukazi we Samantha, naye ate Agi yandigenze n'amufulumya mu nnyumba, kale at least n'atasemba nakyo. At least Samantha ne bamupangisiriza ewalala n'abeera eyo ne babu, naye ng'ali mu nnyumba ye era nga babu akyagipangisa kubanga olredde babu ennyumba abadde nga agipangisa. Naye obulamu munnange bwagenda okuyingirira obwo okweyombekera, ngenda kugamba nti tebugenda kumubeerera mwangu bwangu wadde n'akatono. Ekyokubiri yalowooza nti walaba batenga nti ali bulungi atuula wali ye bossi, alowooza nti n'ebintu bye bigenda kubanga bitambula soft. Eyo nga tuvuddeyo
Tugamenti akafaransa kafiringa insechua akafaransa wekabanga kagumu nyo ewa mwami wako babu eranga kagamba katwala kamala ekibadde kikaletewa agi kibadde kyake wadde Anita yagenze namugamba byamugambye naye ate ye yandibadde afuuka omusiru natalumba agi orensonga ye kenyini ye musobya obo kitegeera essaawa eno ngenda kugamba nti bino Samantha byali mu kukola agenda kutuuka ekiseera munnange abyejjuse ekyo kyonki babuulira kubanga endiga weekoteka omutwe tolowooza nti munnaaye gyebeereraga temanyiiyo nzenga we mmanyi abakyala from France abakyala abali klasse tebajja munnange muzina ensonga ez'ekisiru kubanga mwana muwala ono yalina obuzibu yatwala bba wa sister we mu buliri bwa muganda we ate mu nyumba ya muganda we naye agi ye n'afuuka omusiru naye yalowooza nti agi buli wasiriikirira ati alowooza nti abeera tategeera kino kibadde kisaanidde okubanga Samantha alumba agi ewaabatenga amugambe nti omubaka gwe wantumidde Hanita namulabye ekyokubiri nti gwe omusajja wange waleko omumenya omutima era mmaze okubanga muzimbazimba ate olimu kubanga okola bino njagala mbuuze tugambe nti Samantha omusajja amulina mutaamu tugambe nti ye ebibye byatereera nnyo era talituuka ekiseera munnange ne yejjusa ensi eno ŋŋenda kugamba nti mwana tutekwemazaamu naye mwana muwala Samantha ye ensi emwemazizzaamu mangu naye nga yutaani egenda kubanga emuddira ssaawa yonna omanyi bagamba nyumirwa naye ate waliyo tayimu ey'okubanga osangula amaziga kubanga tosobola kukaabya muntu maziga n'olowooza nti gwe ogenda bugenze freely bireme kubanga bikuddira ekyo tebakikulimba eyo nga tuvuddeyo mwana muwala Kate asazeewo n'ameetinga mwana muwala Belinda naye nga Belinda amugamba nti Kate sikyakutegeera newe nkukubira amasimu munnange togakwata naye njagala mbuuze Kate Belinda abadde nga amwebikkulira ng'abeera open jali tugambe nti Kate yanyeze oluvannyuma lw'okutegeera nti Belinda abadde ayagala Kate ngenda kugamba nti Belinda nga ye tayina musango baakuwana mukwane nga ne Kate ye kennyini we baamukwana ye tamanyi nti ono boyfriend wani wa mukwano gwe ate n'ekirungi Belinda abadde nga open ng'agamba mwana muwala kyonna ekigenda mu bulamu bwe tegeeza ki nti Belinda nga yenga omuntu talina musango eri mu bulamu bwa Philip era Philip byonna byabadde akola Belinda tabiyinaako idea naye baamuyimiriza nga Kate we baamuyimiriza ne bamugamba ebigambo ate n'ekirungi ye Belinda yakwegambira nti nze mwana mulenzi namuta olw'ensonga si klasi yange oba kitegeera ebyo bitegeerekeka wandibadde ogamba mwana muwala ono still akyali ne boyfriend wange naye nedda yamuleka njagala mbuuze Kate okusindikira Belinda ebifaananyi n'amala n'ayimukawo n'agenda kino kibadde kyekisaanidde era nze ŋŋenda kugamba nga nze kibadde tekisaanidde olw'ensonga yandibadde amwebikkulira n'amugamba nti nkubule Belinda omusajja wange oyo saakimanya nti oba ayagala ggwe naye ekiru kasito ngambye ekyokusatu ntegedde n'omusajja ki gwe mbadde nga nnina nkitegedde nti tabadde wase eri obulamu bwange ku bbanga lyonna lye tuyiseemu waba waati nga wansasudde oyo omusajja tasaana laavu yange naye olw'okuba Kate ayagala Philip